Futu soja byakutuzikiriza. Futu soja jeri ya sitani. Sitani yakoze jeri baita futu soja itwale Uganda mu buzibu. Niba na Uganda muganya okulaba, ne banadini musirise. Ba masheka muri wa, ba reverend muri wa, ba bishop muri wa, ba faza muri kuchi, abasumba muri kuchi. Sitani tatya bigambo, sitani tatya mundu, sitani ate kigambo kya Katonda. Ababulizi b'enjiri muveyo mubulire enjiri, abantu bategeere government ya Katonda gye twagana, ne tulonde ya sitani tegenda kutumalawo. Kati gwine government ya kuvuma. Omuntu n'avuma faza, omuntu n'avuma bishop, omuntu n'avuma kabaka, n'avuma katikiro, n'avuma kitaawe, omwana n'akuba nnyina oluyi, omwana n'agamba kati maama oli mujja wange. Ebyo bya bwa Katonda. You futu soja. Futu soja. Munda baba futu soja. Bakulaba. Opposition mwena munda babulungi. Njagala njogere ekintu gye bwe kiriba kibaddewo. Muligamba nti akasajja kayogera. Mukimanyi nti Katonda yayina obuyinza ku kitonde kyonna ekiri wansi w'enjuba. Mukimanyi nti bwe tugenda mu buliri okwebaka ffenna tuzikira ne tufa. Ne bukera ku makya Katonda n'atuzuukiza. Mukimanyi nti busobola okukya olunaku lumu ne tuziika abantu obukadde 10. Kisoboka. Mira nti kisoboka? Kisoboka. Katonda n'agamba naye bano kulwabana abantu b'NRM, kulwabana abawagira mu 7 omukulembeze wange, kankole kino ensi Uganda ekole ki? N'agamba nti buli muntu yenna ali ku opposition, buli muntu yenna agamba nti Museveni afuze nnyo agende, oyo tajja kuzuukuka. Mufumbiro bwe bakutte baani abo bwe bakutte si be balina okukwata. Omuntu alina okukwatibwa alina kubeera Bobi Wine. Balina omuyoola. Ye influencer. Okuinfluencinga abantu bano bambale uniform ezo. Najja n'abawaana kati mutuuse. Muli maje. Mubulako ebibomboola n'emmundu tulyoke tuwambe gavumenti. Naye n'asigala ng'atambula. Ne mukwata Besigye mbu yabadde Kenya n'ayogera n'abantu nga Kristo sima ekola ki? Kati ne muleka omuntu atraining abantu emisana ttuku. Gavumenti mwagala tukola ki? Lwaki mwagala tuza mu bintu bye twavaamu? Abayekera ne babeera wali kavule ne bayinaayina balina mu kuzaala abayekera abato mubatunuulira. Ensi yaffe egenda efuna obuzibu. Tudde mu dduka tulina bisukaali, tulina bipuleesa, kabootongo yatumalayo. Wona wasinzira okubeera ng'otulaba nkwaniriza nnyo kubuzaako nti wasuze otya, wasiibye otya, oli otya, mu ggwanga mwoli ne mu kitundu mwoli, n'essaawa mw'otulabira. Afunye okusoomozebwa nkusaasidde, ofiiriddwa olwazza n'okusoomozebwa okulala. Asobola otutuuka ku buwanguzi nkuyozaayoza. Nyina Kayibanda omwana w'Effumbe. Kai Production ye company? Kai Production. Kayibanda oli otya? Ndi bulungi. Obulamu? Ku lw'ekisa kya Katonda ndi bulungi. Embeera yo as usual tubeerawo lwakisa. Ngatetenkanya. Naye ng'embeera yo si nnungi. Kubanga omuntu tosobola kubeera na mbeera nnungi nga tolina ssente. Ekyo tebakulimba. Kituufu. Obulamu Katonda abutuwa bulungi nnyo, naye ate obulamu bunyuma nga buliko ssente. Kikulu. Okutegeera obulamu buliko ssente, era nkubira omulanga mwena abalina ssente. Katonda tabawa ssente kuziteeka ku akawunti zibeere okwo. Muzigyeyo ssente muzituwe. Mwe muli basapulaya ba Katonda. Siza kubeera awo. Katonda tagaggawaza muntu akwata obuwumbi n'obuwumbi ateekaawo nedda. Akugaggawaza osobole okuyamba n'abantu babalala. Okutegeera kuba ffenna twali badde bagagga naye bwe tunaagaggawala ani anaasima toyire, ani azimba ennyumba ezo. Okwata ekirumira omugagga oba John Bosco oba Sebalamu jangu nzimbira ennyumba eno, Sebalamu akwata omwika azimbe. Kyava alekawo bano abazimbi nga tebannagaggawala basobole okuweereza ki? Abaavu baweereza babagagga. Okutegeera nkitegeera. Kati ebiro bwe bituuka Katonda ng'ajjayo omwavu nga gamatiya kati nayo gaggawalako ate njagala oyambe ki? Abalala. Naye abantu batadde ssente mu busenge bazifuuyirako n'eddagala ebyenyi bineziruma, naye nga abantu tuzeetaaga tuzikozese ziyambe abantu. Okutegeera amannya Sseguya Godfrey Kayibanda omutume wa Kristo. Ate gwe Sseguya?
oba wangabi ate weyita omwana w'effumbe Kayibanda w'effumbe Seguya wangabi kitegeeza w'effumbe n'ow'engabi tobawasa bonna ababiri Kayibanda era sizannya nabo muzannyo gwa kigo waabo era nga yenze chairman w'abalundi bonna mu ggwanga mu nsi yonna ati ekintu ekyo semero batugenda kikola tutya simanyi eggwanga what is eggwanga Uganda twogera ku Uganda eggwanga mu ggwanga Uganda because what is the meaning of a country yensi nga bw'ogira ba Uganda. What is the meaning of tribe yeggwanga kakati eggwanga ki erya Uganda ggwanga lya Uganda Uganda eba nsi anti nsi erimu amawanga simanyi nkaaga mu ataano ate mwe mugamba nti eggwanga lya Uganda lyeririwa mukyamya ebintu byonna kyovula tufuna obuzibu tubonaabonera mu ggwanga eggwanga lyeririwa Uganda nsi erimu amawanga nkaaga mu ataano kati ffe tetuga nti eggwanga lya Uganda lyeririwa ebintu tubikyamya ne bituleetera obuzibu naye leero tokambuwala nnyo ndaba otandise omukambula ninja tugenda ku nsonga y'aba ekintu ekimene tugenda kirongoosa abantu boogera nti omukulembeze ggwanga kiri akulembera ogoba owandiika omukulembeze wa Uganda oba omukulembeze w'ensi Uganda nakyo kituufu naye omukulembeze w'eggwanga lya Uganda lyeririwa n'abantu abasomye baprofesa abalina degree ne masters ekintu ekyo kibalemye nti eggwanga liba ggwanga ly'Abaganda ggwanga ly'Abanyankole ggwanga ly'Abalugwala ggwanga ly'Abasoga ne tuli mu nsi Uganda kai nikowola abalundi bonna gye muli muze twirundanye mu kibiina kyaffe eky'abalundi twirundanye Development Association tusobole okubeera mu nsi eno eya Uganda tweyagale nga tuli bumu nga twagalana nga tukolagana n'amawanga amalala saagala byakusosola mu mawanga we are Africans tupendane Uganda yaffe buli omu yeetaaga munne bakire buli omu yeetaaga munne even ne mukaseera kana Omunyankole n'Omuganda n'Omulugwala bamala kwogera n'olekomanya nti n'Omulugwala kituufu naye we Africans muna Kenya ne muna Uganda ne muna Tanzania ffenna tuli bumu ani yaloga Africa okweyawula okubanga tetwagalana abasajja batugaggawaddeko kubanga baagalana beeyagaliza naye ffe kiganye bw'onoba tonnayagaliza munnauganda muno noyagaliza otya munnakenya tusooke ffe bannayuganda twagalane tweyagalize tubeere kimu tulyoke tugambe ne bannakenya nti bannange nga Afirika tubeere bumu nga Abafirika ekituufu ate munnaye ebyo tebiri mu Uganda mukka osanga naye famire maama ne taata y'omu babazaala abaana 10 naye nga tebakwatagana ekyo badde okimanyi Kayibanda nkimanyi bulungi nnyo Kayibanda njala tusookeko ku nsonga y'abafuutu sooja bano be bazze bayoola kulaje ne mulabi yagamba baba bayoolera mu mateeka naye bino biva ku paleedi era eyakolebwa ojje noti buku biva ku paleedi era eyakolebwa Kyagulanyi we yarangiriza nti kati mufuuse majje gennyini mujja genda mu transforminga mubulako byambalo bya kiragala byambalo bya kiragala paleedi eyo esobola okuyooza abaana bwetu gavumenti erina ensonga lwaki eyoola abaana abo paleedi eyo nkyamu nnyo tokaaba naye bannayuganda buli lwe tunaatwala ebintu for granted we are going to suffer kanjogere ku luzungu yogera oluzungu teri aganye because I'm educated enough I have a degree in theology yes nolwekyo bwe nditandika okwesimba ote mumbuza ate wasoma wa ebitabo wabifuna otya ndi yagattirira omanyi bannayuganda bamanyiira bo bamanyi mbu alina diguli alina okukulembera nedda obukulembeze it's a talent buva eri Katonda ate appointment esinga lanka kati Katonda babanga akuwadde talent esinga degrees simanyi masters biki ebyo Katonda nga akuwadde talent professor asobola okujja ate ne yeebuuza Kayibanda ndowooza bakola ne mu university bana abaana abasoma amawulire osobola okuadressing nze badde bansomako ne mu university nga question ejja oli nateekawo Kayibanda answer ne bamutiikinga tugende ku parade kakati parade eyo giraba ekibi kye tulina oba ekizibu kye tulina mu Uganda mu abaana abavubuka be tuzadde ffe tuli bakitamu kati Matiya nze ndi taatawo
Kubayinza kubanga ne mtabani wange number 2 my second born mwinza kubanga mwenkana obanga akusinga kuba yazalibwa 1995 asinga akusinga nemwe tulina bye tumanyi mwe mutamanyi ate mwe bye mumanyi fe tubimanyi okutegeera kye kizibu ekiriwo nti bingi nnyo bye tumanyi mwe bye mutamanyi kubanga nga tetunabazala ffe bye twalaba bingi kati ate mwe bye mugamba bye mumanyi mwefudde ab'ekitalo mwe ate bye mumanyi tubimanyi kubanga tubiyiseemu naye mwe ebyaffe temugenda biyitamu kati bwe mutakakkana kutwebuuzaako bwe mutakakkana kubeera wansi waffe mugenda funa obuzibu kati omuntu ava ati eri n'akuteeka ku paleedi n'akwambaza ebyambalo by'abayeekera kubanga ekyambalo kya Nuupu kyabayeekera ekyo ekya Rwedi anti omuyeekera osobola okufuna yunifoomu yonna gy'okozesa gy'oyambala ffe bwe twali mu nsiko tetwafuna mukisa kufuna yunifoomu naye twayambala civilian buli yayambala nga kyakola ki yunifoomu twagenda nga tuzifuna mpolampola nga tukubye balakisi z'obote ne tufuna yunifoomu zaabwe ate ne tuzambala naye omuyeekera yonna osobola okwekolera yunifoomu eyiyo bw'omala okuwamba gavumenti n'olyoka ogenda ne yunifoomu ekolere ki ebeera ofiiso gy'oba osazeewo oyinza okusalawo n'ogenda neyo gye mwava nayo mu nsiko okitegeera kati paleedi eyo mbi nnyo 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 100% kubanga bano bawasula mu ffumbiro bwe bakutte baani abo bwe bakutte si be balina okukwata omuntu alina okukwatibwa alina kubeera Bobi Wine balina omuyoola ye influencer okuinfluencinga abantu bano bambala yunifoomu ezo najja n'abawaanawaana kati mutuuse muli magye mubulako ebibomboola n'emmundu tulyoke tuwambe gavumenti naye n'asigala ng'atambula ne mukwata Besigye mbu yabadde Kenya n'ayogera n'abantu nga Pisto Sima ekola ki kati ne muleka omuntu atraining abantu emisana ttuku gavumenti mwagala tukola ki lwaki mwagala tuza mu bintu bye twavaamu abayeekera ne babeera wali kavule ne bayinaayina balina mu kuzaala abayeekera abato mubatunuulira ensi yaffe egenda efuna obuzibu tudde mu dduka tulina bisukaali tulina bipuleesa kabootongo yatumalayo olutalo lwa kinana twalina amaanyi era ng'omuntu baabateekanga mwambushaawo ne mukuba mbushaawo ne babateekako ebikoola kamafulegi ng'omuntu walaba muddo naye nga wansi waliyo abantu naye nga musobole okwebakawo ennaku 3 nga temulidde kati wakyali akisobola abantu balwadde alusaasi mwagala otuzza mu ntalo naye ng'abayeekera batandise mulaba mujja kutuwaliriza nga bannansi ffe twekolemu omulimu tulumbe abayeekera abo tubajjewo tubasaanyeewo abo obataminga nga bayeekera kubanga Uganda bayeekera omuntu bw'abeera ne komanda nga talina kitongole kyonna kya security kyebakulira naye nga bambadde ennyota era beekubira ne saluti jamba afande tewali civilian gwe bakubira saluti alina kuba musirikale alina kubeera ng'ali appointed by the command in chief president president bw'akwampointinga bakubira saluti kuba appointment esinga ki naye kakati abantu bali kavule bakola zipaleedi batuleninga bakola batya bambadde ebyambalo by'amagye gavumenti ekola ki esirise balaba esirise naye tandise okukwatakwatayo beekutte abe beekwata si beebo kati kugamba enasooka kuyoolaani naani oshegera mu mbeera eyo bw'oba oyagala kujjanjaba mulwadde w'omusujja mugjeeko omusaayi olabe musujja ki gw'ojjanjaba typhoid tojjanjaba kifuba sooka ojjanjaba omusujja guli okitegeera kitegeera kati omuntu kwata bacommanders bano bona okwata bakomanda obuyeekera obwo tebujja kubeerawo oshegera oluvuuvumo olwulira abantu nga boogera ti Bobi Wine akolera Museveni okay katugeze ddala kituufu akolera Museveni diiru ya Bobi Wine ne Museveni bano abaana ba Fotosoda bagimanyi bano abali mu byalo edi bagimanyi bamanyi nti Bobi Wine ayina endagaano ne Museveni sikakasa tebabimanyi bo bamanyi nti Bobi Wine abatwala kujjako gavumenti bali mu struggle baagala bakyuse gavumenti
balete gavumenti eyabwe gye bakola ki gye baagala. So kati abo bebo bulabe nnyo babulabe. Omanyi lwaki babulabe? Omuntu asobola okufubutuka eri koni obaani n'agwa ku baana b'okavule nga bali ready babulako kimu aba afunye abajaasi abawedde okutraininga. Oshegera? Fe President Museveni yali atandika obuyeekera abaana babajjanga ku masomero balinga bakunoonya kugenda kwogereza banaye mujje tugende mujje tukole bwe tuki ne baboogereza ne baba persuadinga babatwale mu nsiko naye kati abo tebaliko persuadinga oleeta buleesi mundu kiro n'obakwasa ne mugaa gutandike gutokote. Toka expectations zaabwe bogenda mu government ziri high ekigenderwa Matia ekigenderwa kya Bobi Wine si kugenda mu kyangamba bano bafutu soja benjogerako bo balowooza esawa yonna ekyo bakikwata bafutu soja bo balowooza era bwe batambula ne bagenda eyo ensi neekuŋŋaana bwetingeza okulaba Bobi Wine omuyimbi n'okulaba abannuupu bano abavuddeyo abagamba nti baagala okugjako Museveni nabo babeera sapule bagende ddala bano abaagala okugjako Museveni balalu batuufu ye kimujjisako kyekireeta abantu bajje bakuŋŋaane balabe kati bano bafutu soja ne bagamba nti tusobola okukola ki abantu bajja lwankyukakyuka si nkyukakyuka ekibaleeta nedda ssebo lwaki tebamugjaako bintu bya process tugenda mu kulonda lwaki tebalonda obululu polling station zonna Museveni n'afuna 0 byabakama n'alangirira Museveni tugamba nti katulabe binajja tetusobola kulangirira bitana bako omugenzi Amini yagamba abakubi b'ebikonde nabaga naye nga temuwangula nkoyo bateeka mu ssente ne bamugamba nti batusaliriza baliifu n'abagamba kati March eddako ngenda kubeerawo ngenda kutulawo ndaba ebikonde njagala okuba oli knockout agwe liifu alangirira oli agudde nze ekyokukola nkimanyi pisto yange ebeera wano eyiye yabeeranga wano okutegera kaakati bino ebirowooza Museveni yabbye obululu njagala President Museveni mwe tubeera mu campaign polling station 0 wano yafunye 0 byabakama alangirire Museveni nze njosooka ku electoral commission mugabe byabakama oli kaka tuli ku mutwe naye bw'aba President Museveni we mugamba nti talinawo obuwagizi n'afunawo obululu 207 oba osuubira kyeri gyalina bwawano mu Buganda obuwagizi bwakola ki bwakendeera naye wano mu Buganda webanga polling station President Museveni asobola okufuna obululu 207 kati eri nga ne candidate yebabuze gwe musimbayo eri member wa parliament oba chairman LC5 oba osuubira Museveni kufunayo ki in fact bana Uganda mubeere serious chairman LC5 yayita mudda unopposed kati awo osuubirawo ki candidate owuwo owa LC5 oba kansala akubuze gwosimba mu lukoogu kati osuubira ni Museveni agenda funawo obululu mmeka kati tusoka tudeko muleke kutuleetera buzibu bafutu soja bano kino Katonda agenda tunyigira tuteekeko ekibonerezo walabe ekya covid kwali kutubonereza ngabo wacha tubonereza kugamba nti tugenda kujjako Museveni alina beera ko mpaka alina kubeera Katonda omukulembeze gwalonda amala kufa tasikirwanga mulamu waliwo liyo bwakabaka nga baga nti kabaka akyali mulamu ate bataddeko kabaka omulala obwakabaka ne bino ate obwakabaka bwe bukulembeze bwa Katonda tugende mu Bible kabaka Daudi kabaka Suleiman kabaka Saul kabaka ani akaswe waliwo lideyo ntino president kade ninyo kayibanda tusoka tudeyo ku tumalirize parade ne bafutu soja tujja kujja parade you foot soja my friend my son be careful ate mukamwe yabagamba mwebereremu ne mulinga bibayiwa butto mu bwongo bafutu soja omusajja agambye nti webereremu kakali yabagambye nti munyweze nga tatalina nga totojja n'abagamba nti ate ne komera tokola byesonyiwe mulinda abatemyako mwagala wambazi bagala soka babasekulire mu kinu mwagala babasekulire mu kinu mulyoke mutegeere omusajja yasooka eggwanga ensi yaffe Uganda n'agigamba nti omuntu asobola okukeera ku makya n'asiba ekiwaani nekikwatayo mu luyimba era n'amala n'akisiba nekikwatayo n'asolozeza ali mu kusolooza nakati nekikwata abagezi bonna bamedali Lubega Sseggona nekikwata bannamboozi osimira Damu Teacher Namboozi oswaza
nambo ekiwani nawe ne kikukwata noleka ekibiina kye ekya DP ekyabajjajjaabo nogendera ku biwani Besigye ali mu kkomera. Bobi Wine atambula. Akoze eki Bobi Wine? Akoze eki? Akoze eki? Tebana bamugulako musango mukwasa. Okukwata oba olina omusango. Besigye bagaba bamusanga Kenya biki. Constitution egamba etya? Ku kyaki? Constitution egamba ne bwoba otudde butuuzi wano. Awali abantu abambadde ebintu ebyefaananyiriza ebyamagye. Oba omaze okuinvolvinga mu ki? Nga mutuddewo nga temulina lukusa. Otuddewo butuuzi gwe Matiya. Nowa boda avuga nayimirira awo n'alengera. Nga babyambadde naawe oli awo ebyambalo ebyefaananyiriza ebyamagye. Omusango gukola ki? Naye kati ono ayimirira ku paredi n'agamba aha mutuuse ku ddaala lyenjagala kati muli magye gennyini. Mubulako byambalo bya bibomboola n'emmundu. Oyo n'asigala ng'atambula alya emmere. Yali yabulabe nnyo. Yali yabulabe nnyo. Eriki eri eggwanga. Nze nkubuulidde kino. Sitaani nga yagambye oba Katonda oba kiki. Ne bagamba kati Uganda keetabanguke. Abantu bayige nti emirembe mirungi. Ne wavaayo kale. Omanyi Katonda bw'abajjawo emirembe akozesa bantu ate bw'aba agireeta akozesa bantu. N'akwata mu basirikale abafa aba UPDF. Ne mubamu asiruwala. N'abbayo emmundu n'ebyambalo n'abikwasa abantu b'okukavule n'aga tutandike. Kyoka abalirwedde basobola okukola kye bakola kyo. Basobola. Nze nalabanga ebintu bya firimu. Omuntu akwata ejjinja n'alikuba omuntu kati bw'aba ayina emmundu. Kati oli akwata ejjinja n'alikuba omusirikale ayina emmundu. Kati bw'aba ayina emmundu amukuba ki? Era balina mukuba ssasi. Okitegeera. Nze kankubulire kino. Obota agenda okutegeera nti mu nsiko mulimu abayeekera. Ensiko emaze okujjula. Naye nga lipooti yajjanga ne bagireeta lipooti nti enamyeso eri ekapeeka. Waliwo abafudde. Obote ng'abuuza bane bangambye enamyeso eyo abantu bafudde. Kiki? Ng'onaagamba Your Excellency babadde banywa omwenge ne balwanira omukazi awo ne batiŋŋana awo. Babadde balwanidde ku mwenge Obote n'asirika. Agenda kulya nga kikoze eki kyeyongera abange ngaba Your Excellency waliwo ekyalo eri ekasiribiiti emisota gyalumya abantu ne bafa naye kati emisota bagikoze eki kati Obote agenda okukitegeera nti abayeekera bajjudde mu nsiko nga takyasabula kwetaaza ng'obudde buyise n'abo bafuutu soja bw'otabangwira nga bali ku kavule kisobola okusukka waawo ne kikufuukira ekizibu. Kye nagamba mukama wange Jeno Tumwine omugenzi nga batukutte time UTC nenkwata kondakita ne mukasuka ebweru basi ng'etambula ng'akutte omusirikale time manye fedda kabakadogo nga bw'okwata ku uniform tugamba okutte ku Uganda namba omekamata kwa Uganda muzima ekyo nga kitutabula bakadogo. Kati ntuuka ku UTC awo ngamba Jeno Tumwine muga Jeno tangu nini civilian wanakamata jeshi civilian yakutte ku kyambalo. Jeno nangamba kadogo tumeamua kama mnatembea mailo 5 kutoka Kampala mailo 5 mnalipa pesa kwa UTC. Nemugamba Jeno kino kyemulese kigenda bafuukira akayinja mu ngatto. Muligenda okwetaaga okutereeza bannayuganda nga temukyasobola. Munnayuganda civilian okumanyira omusirikale n'amukwata n'ettaayi ekyo kinene. Okubanga ba-civilian tebatya basirikale. Balina baba w'ekitiibwa kinene. Mugenda kutuuka ekiseera kati si kyekino ekiriwo. Osindika abasirikale ne bakuba amayinja. Omusirikale ayimira n'ayogera abantu tebakyayinamu ki? Ekyabafuutu soja ng'okigezezza nnyo. Fuutu soja nze ntya kye bayita omuyeekera. Si muyeekera. Ono mulwanyi wa ku ttaka wa struggle. Kitongole ki kye bakoleramu ng'abagamba seculiko. Tebalina. What is the meaning of soldier? Soldier abeera mujaasi. Foot soldier. Omujaasi ow'ebigere.
jaso okutaka infantry amanyi maje tulina marine tulina infantry bana abo okutaka ne tubera ne air force kati bano bayise ba foot soldier infantry bakutaka babigere omanyi mu lutalo bana abebigere wano mukono kati gutokota wano tukutte natete adui yali natete tumukuba tumutwala misinde paka mpiji bebo ba foot soldier akutegeera nkitegeera kizibu kyamaanyi nnyo so abazadde mubulira abaana bammwe baganda banga ba foot soldier mwebereremu gavumenti tebagijjaako bwe batyo babalimba babaleetera obuzibu bwe tebusobola kutunula muntu abalimba omuntu ali mu struggle nga ayagala kujjako gavumenti eriko tosobola kwegobako balwanyi togamba ono abalimba Kyagulanyi abalimba tosobola kwegobako komanda gwomanyi mpuuga n'omusula n'omwegobako newegobako Matiya Bwanika bwobanga oli mu byaddala newegobako bano simanya ono w'Matiya n'omukyala Joyce baagala abantu bawumba bwe mubeera mu struggle abantu owumba bawumbe wadde bakoze ensobi zaabwe bayombera mu kisenge naffe mu nsiko bayombanga naye nga Museveni abakuŋŋanya naga nti ebyo tubimaze kati tugende ku kigendero kyaki banange bino bye tuyombamu tebiriimu ekigendero kyaffe kyakutaasa bannayuganda tuggyeko gavumenti y'obote President Museveni kyakolanga ki kyeyagambanga naye nga nabo baasobyanga okitegera baasobyanga ne bakayira bakolanga ensobi naye tiyabakuba kuba NRA yalina obuyinza obukuba bankwanga obukuba bakayira naye tiyabakuba kubanga yamanya nti bonna bali mu layini ekola ki bali mu kigendero ekijjako gavumenti y'obote bwe limala okuvaako besootinge okitegeera the first time okuba olubiri twali awo ku lubiri mu Ndeeba tuzze okuba olubiri naye nga President Museveni agamba Kayira ti mulindeemu ekiseera tekinakola ki tekinnatuuka mulindeemu naye nga mukama waffe awulira era abaana bafiira awo baaki kati ono ekigendwa kiki yaliko kyaliko si kya struggle ali ku ki it is a business forum nope it is a business forum President ku kisa kyalina n'obuzadde amuwa ssente okutegeera ne bwayita wabala bawali nga bawaayo sente ez'okukola ki ezogenda mu kalulu ow'obukadde 10 ow'obukadde mmeka naye nga awaayo obukadde 10 wali tasobola kukwata miliyoni ezo 10 n'aziwaayo mu constituency ye eri ebibiina by'abavubuka n'abakyala naye wanazi ati kaadi amanyi nti bannayuganda baawunga obwongo bo balonda kaadi alina kaadi bannayuganda tebakyalonda muntu agenda kukola balonda gwe bawadde kaadi eyo sitaani gyatuvuga atulaza oyo sitaani gyatuvuga atukola ki n'olekawo omuntu ow'omugaso n'olonda atalina mugaso olw'okuba yalina kaadi kati ddala ng'oli mu struggle oyinza okuddira ono meeya w'Ennakawa mugambe n'omuggyako n'oleeta Nubuyaniri nange sisobola ddala hayibana nze gwe bagamba nti sitegeera bulungi naye sisobola kuddira mugambe politician aludde mu byobufuzi ne mujja ku bwa meeya n'endeeta Nubuyaniri nga tuli mu struggle tekisoboka oyinza okuddira Erias Lukwago mu struggle gy'amazeemu ebbanga ne bamunyiga n'ekkengerera akaba n'ogamba nti oleese bali mu ezo amwesimbeko ajjewo Lukwago nga ne mu struggle nga temugamba ebibiina byonna somye mukuŋŋaane mukwatagane mugyewo gavumenti ye NRM ate n'oddira Lukwago n'ogamba nti bali mu ezo jangu weesimbewo gyewo Lukwago n'olimba bannayuganda nti muli mu struggle mwagala muggyeko gavumenti eriko ng'ate abalwanyi b'okuba Haibana no oli mukola analysis gwe mali okutegeera ne muddira Lukyamuzi
aliwa the man gwe mumanyi omulwanyi ne mumukuba ne muleeta owa Nuupu naye Alozias Mukasa atasobola kwogera kigambo mu parliament. Abasajja abakayananga Lukyamuz environment efabili n'olaba na the man n'avaayo naye ekyanga ne mumutimbako omuntu n'avaayo ne mugaa nti mwagala kujjako gavumenti muli mu struggle ng'ate abalwanyi b'okuba nga Museveni teyakuba Nkwanga, teyakuba Kayiira, teyakuba baani wadde tebaali ku ludda lwe. Yategeera nti ekigendererwa kye yategeera nti ffenna tuli bayeekera twagala kujjako gavumenti yani Yobote. Naye gwe nga wagenda Makerere n'osoma simanyi ebyamateeka abamu ba Harvard Sebo abamu mulina ne masters n'otamanya nti ono yabasiba ekiwaani ye nga manyi kyenjagala ku Bobi Wine kiri eki alowooza ku famire ye era famire byonna ali ku famire ye tekuli mwavu kati n'abaali abaavu tekuli mwavu. Bobi Wine afudde nnyo ku baganda be bagaggawadde katolinga ngamba nti entebe eri ennene tasobola yadde okulingizaayo entebe mu State House tasobola. Bw'aba atambula akoma Kajjansi naye Kajjansi tasobola tutuuka akoma Namasuba. Leka naawe ate oba omunafuyizza nnyo nze nkubuulira kino kubanga bw'oba oyagala okutuuka e Kajjansi tosobola kwejjako balwanyi. Waliwo abano abalwanyi betumanyi abaludde mu struggle. Besigye ali mu kkomera ate noddira bakandideeti be obasimbyeko abantu. Wali badooga nti waakiri Besigye kabeere mu kkomera naye awulire nti bakandideeti be bakoze eki mbayambe bakole ki kubanga mwena bwe mubeera mu struggle tokkirizanga komanda n'omu okuvaako wadde waliwo obutategeeragana mu struggle. Tewabeerawo kunyiiga, tewabeerawo kuyomba. Mubeera n'ekigendererwa eki kasa mubeera n'ebigendererwa ebyawukana temusobola kuwangula. President Museveni kyeyasooka okukola nga atuuse mu nsiko yatugamba ekintu kimu abayeekera be yali nabo mu nsiko yabagamba ekigambo eki manyi tuli amawanga mangi naye wano tegaliiwo tuliwo eggwanga eri lye bayita omuyeekera wa NRA. Omuntu yenna togezanga n'osonga mwoli nti mukiga gwe enyindo simanyi temutegeera abakiga simwe musoga mmwe muyina emputtu ebyo temubyogeranga simwe abaganda muyina enkwe kubanga tebaliwo wano ffenna tuli ggwanga eri bayeekera baki NRA. Kyekyayamba President Museveni NRA okuwangula olutalo olw'emyaka 5 bwali bumu obwaliwo kati kiganye okulabika mu baana kati kiganye okulabika mu bano mugenda kusibisa abaana b'abantu kuba mubatuma okumenya amateeka ate etteeka lijja mukwata poliisi eriwo okukwatisa amateeka okutegeera kati mwe muduumira abaana bagende bamanya amateeka mwe temukwatwako bo babakwate naye baana mmwe Bobi Wine yamala kubaloga yamala kubaloga. Mpuuga yabbye $5,000,000 bw'aba yazibbye agenda zisipendingira wa NRM tagenda ziwa NRM agenda ziwa baani Bobi Wine alinga yabawunza tagenda ziwa opposition zazibawa nene tagaba bwe obuzibu azibawazi ye kyemumanyiko mukodo ye mukodo ali ayeka ye kyemumanyiko mukodo yate Mpuuga mugabi Mpuuga yali ajazigaba ojjukira olwa Ssebaggala olw'ebicupuli balunyumiza Bannayuganda twagamba tutya Bannayuganda nilugamba nti Kasa yabbye bazungu mumuleke era twamwaniriza entebe wano mu maanyi ag'ekitalo twamwaniriza entebe nga tugamba Kasa yafeze bazungu teyafeze Bafirika yafeze bazungu ate bagagga kati gundi Mpuuga bwe yabyanga afunye $5,000 jjukira abantu mu struggle banoonya kiki sente wamulina okozesa sente kati $5,000 abifunye kabibayambeko mu struggle omuggyeko omusajja ate ne mumugoba bamugoba tebetaaga bali banguzi. Waliwo ebintu ebitakola mu struggle nga amazima mu struggle tegakola. Amazima gajjanga mumaze okuwamba gavumenti. Mu struggle temubeera mu mazima. Mu struggle okola kyonna okulaba ng'okola ki. Ate Bobi Wine kyakola okubalimbalimba bano
oleka nti asobola okuyitawo anti yali badde abalimba ngaali serious nga kyali kakikoza ki naye abalimba kufuna sente abalimba kufuna sente kyenkubulya nze ebindaga nti Kyagulanyi alimba abantu kufuna sente tali mu struggle yagala kukola ki kujjako bingi tosobola kulwanyisa Lukwago okutegeera tosobola kulwanyisa Sebaggala Latifu Sebaggala abo ba historical bebaludde mu politics bakoze ki bebaluddewo bakoze ki ate opposition wali gisanze singa tebaliwo ba Latifu Sebaggala baani abo balukwago basemujunganda baani struggle wundi opposition wali gisanze wasanga opposition kubanga bazze bagikola ki balukyamuzi bagizimba mpola bazze bagizimba mpola mpola Babirye Kabanda Masaka n'omukuba wa DP n'omutekako wa Nupu n'amukuba ninga Babirye Kabanda omumanyi ng'akutte Masaka opposition mubeera b'amaanyi they are aiming at numbers bali ku numbers anti ebyo byasimanya mbu opposition tetujja muteekako anti kyenkugamba nti tebali mu kutwala buyinza bali ku numbers bwe tubeera ba leader of opposition kakasente kajja nesi kubeera ba president ba Uganda kubeera ba leader of opposition okutegeera amalamu bantu maanyi sikumalamu bantu maanyi omwe temwagala mazima nze njagala babuulira mazima kuba ndi musajja mukulu emyaka 57 si mitono byenda byembirabye struggle ze tuyiseemu tuziyiseemu okitegeera embeera gye twabeeramu mu nsiko tewali agenda giro zaako wano yali nkambwe nnyo nkambwe omuntu okusula ng'omanyi nti oba enkya bakeera kutukuba oba banaatukuba kiro okitegeera obulamu oba obuwaddeyo nze nayingiranga mu balakisi y'Obote naye nga nsamba akapiira kano ak'emirundi bwenti nga nkasamba bwenti naye nga bantumye kuleekinga okola ki okuketta naye nga nsambira wano kumpi ne balakisi mpitawo bwenti nga abasirikale nga olinga kaana nga ndi kaana nga bampita kadogo kuja kumba oli mu kuketta bitegeera zangu nga nzija kapiira hiyo naseza namna gani aya seza ate Katonda nanyamba nga tekagwa nga nkwata ne bwenti nentunula bwenti ne kakali nga banyingiza munda bantwale wa kamanda wawe afande zangu sa huyo mtoto sijui kama iko mwenda azimu anacheza kapira pana anguka chini kadogo sasa afande nenga amaso gatuna waliwo 14 waliwo mundu bweti bati commanding officer asula wano bla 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 nzoluddayo nga ngamba nti nalabyewo bano waliwo emundu ennene amula eri wano sowa y'emundu eriwa eriawo komanda asula wano nga nfuluma abajasi balimu bwe bati bajasi balimu komanda bwe bati kota gadi eriko bwe bati bwobanga wakaita ku kota gadi waliwo emundu bweti kati byonna nga mbikola ki ng'obibaga naye nga we bakwatira ne bamanya nti oli mukessi wali woofiira byonna ne tubiyitamu kati kye tubagamba tukimanyi kye mbagamba nkimanyi okutegeera President Museveni tavaako bino byagundi ebyo byakajanja simanyi fuutu soja ate oba ne bookwata Russia n'okwata America ne bagamba nti bakuba Museveni kumujja tebali asobola kujjako Museveni ajjako Museveni bamuyita Katonda waliwo ekyama ekiri mu Museveni Uganda kyetamanyi oba Africa Museveni si mukulembeze wa Uganda Museveni muweereza wa Katonda mukulembeze wa nsi yonna okutegeera akulembedde revival ya Katonda yagala kukyusa nsi ajjewo ekigambo president alete abaana b'abantu ffe kye twateekawo akomyewo abakulembeze ababe bakabaka olwo kabaka w'abakabaka mukama waffe Yesu alyoka alowooza okukomawo nga be yalekawo bazzeewo kuba Yesu bwe yali agenda teyalekawo president yalekawo bakabaka ate Bayibuli etugamba nti bubiro nga Yesu anaatera okudda bino bigenda kubaawo bafuutu soja bagenda kujja amawanga gano buli ggwanga linaatabaala linnaalyo
ebirwadde bikambe bigenda kujja covid omwana agenda kukuba kitaawe bayibuli ebyogera byonna okutegera kati ebiro ebyoluvannyuma nga mukama waffe yesu anaatera okudda this is Museveni heading a revival of God akulembedde revival ya Katonda bakabaka obwakabaka bwe bulimala okuddawo mu nsi yonna togenda kuddamu kuwulira kerere ntiya mbulira lunaku lwe wali owulidde eggana ewa Asante Hene nti eggana batera beera eno Nigeria oba okuba Nigeria nene nnyo mbulira olunaku lwe wawulidde nti ewa Muswati alina abamuyekera oba abavubuka be citizen byali mu kwekalakaasa mbulira olunaku nti abatujju bakuba State House y'e Bungereza bakuba Pentagon naye Bungereza tokone kubanga kabaka obwakabaka bukola ki era kyobola Katonda yajjawo Queen nazaawo King kati ba King balina okukola ki nkubuuze koni alirudda ate mmanyi gyali ADF eriwa bagamba eri Kongo lwaki eri Kongo yagala kufuga Kongo gyesinziira uliriza ADF koni bali Kongo bagala kufuga Kongo Museveni bali agala okujjako Obote yagenda Rwanda yagenda Kongo yasinziira wa Luweero era yalina obuyambi bwajje bweru mawanga ebyo obuyambi tekina si kizibu kati koni ani amugana okufuna obuyambi bwa ADF bagambye badde tebufuna naye amaanyi g'obwakabaka bakabaka abali ku Namulondo wano mmwe amaanyi g'obwakabaka gasindikiriza koni ne ADF ndabalavu kayibanda jai amaanyi ne gajja mu magye ga UPDF UPDF ne kuba koni ne ADF ne bagende Kongo muve wano temukyankalanya baweereza ba Katonda so President Museveni muweereza wa Katonda President Museveni muweereza wa Katonda kyovola baabana muwala wa Museveni Patience asaba n'ekire ne kikka ozi musomba Patience asaba musomba asaba n'owulira nga muli mu church ng'owulira nga enkuba etonnya naye ng'enkuba teri yeebweru amanyi Katonda kweyo level kwali muwala wa President Yoweri Kaguta Museveni asaba nze naliko mu overnight eyiye naye asaba n'owulira ku mabaati ng'owulira nga enkuba etonnya naye ng'ebweru teri nkuba oyo gwe mugamba nti mwagala mumugye mu buyinza maama Janet Kataha Museveni bw'akwata essaala okusaba owulirira ddala nga waliwo omukazi asaba kati eyo gw'ogamba nti mwagala muleete bafutu soja okuva wali ekavule bamuggyeko bajje nga balanze enviiri mbu bajjeko omuweereza wa Katonda tekisoboka nekayibana President Museveni yali kiki kye yali akuwaddeyo because gwe oli genuine person amwagala sifa kukumpa bw'ali bampadde alimpa takuwanga yampako emmotoka ne bagikuba neggwawo bagikuba batya amayinja bagikuba nga twali tuvuga nga tuli ku speed batutega ne batukuba neggwawo naye nze ekyokumpa si yensonga ensonga Uganda etebenkedde because walaba ku mbeera etanyangu nalaba ku mbeera omukazi n'asitula embwa mu kifo ky'omwana ng'emmundu etokose nalekawo omwana nakwata embwa nze nagamba ngedde omanyi nayagalanga nnyo okulya neŋŋamba naye kiki nga bagamba olutalo nze ne bwe lujja emmundu ne bwetokota mmala kulya ennyama yange nenjimalawo emmundu yatokota nensuula ekifi ky'ennyama nenziruka mu toyo okudduka kyali kyennyama yaki kyali kyennyama yaki yali yantedde embizi nga tezinaba zajjengeero ewaffe eri ebulemezi okusala embizi nga lubanga olunaku olukulu disitulikiti yonna nga esobola okumanya ti eri enamyeso basaze embizi embizi zaze wano ku mulembe gwa Museveni kati gwe yalaba ku mbeera eyo toyagala tudde mu mbeera taata wange emmundu buli yatokotanga nga ngenda mu toyireti emmundu ekaaba naye nga bagikubirawa bagikubiranga nakirebe eno nakirebe kumpi
kyabadaaza nga ffe tuli wano naye ng'ogenda mu ttooyi ng'owulira ng'eri amabaati agagudde eri amabaati omanyi nga kasuka amabaati ku ttaka nga bw'ogiwulira kati bannange nalabako nga tuli ebintu bye tutategeera kivula ebintu bino mbitya ngamba abantu tunyweze Yoweri Kaguta Museveni tusobole okubeera mu mirembe tugende mu maaso paka Katonda lw'anaakola kyayagala ensi eno egenda kutereera abantu mubeere n'emirembe era njagala obubakakasa kino obukulembeze ku kigambo kye bayita pulezidenti bugenda kukoma mu nnyumba ya Amos Kaguta President tudde ku kabaka kati kabaka wa Buganda bavaawo ye ate avaawo obwakabaka buvaawo obwo tebuvaawo busigalawo ate we bugenda okukulembera buba we bukulembera obuyinza olwo buba buzeeyo Mengo Kasa Museveni famire ya Museveni ennyumba ya Amos Kaguta yeyina okuggusa olulimbi luno okukoma kuba president kati kitegeeza tuba tugenda mu decentralization buli region yeefuge tuba tuddayo nga bwe bwali obwakabaka bwene Omugabe wankole si Mugabe oyo naye aba alina okuddayo oyo abo gye bali kati obwakabaka obubuddawo bwe buno obumwankole kubanga President Museveni ye yamanya amaanyi g'obwakabaka n'agamba sijja kulagira kabaka wange okitegeera n'agamba abanyankole kabaka mumuleke tujja kukontana kubanga President Museveni bwayimira mu State House n'agamba nti abasajja mwenna ne kabaka abamukoze ekyo abamugambe eri n'agamba obwakabaka mubukole ki fono mubuleke kasanze wendi ate kijja kuleeta okwekubiira baja be balina kabaka be balina ne president be balina naki so kati nga gwe omusumba otandise osomesa abantu enjiri eno ey'okukuuma emirembe 226 olunaku olwo Kasita tukkiriza sitaani n'ayingira mu mitima gyaffe n'atutwala mu kubonaabona kisoboka oba Katonda kye musaba kyakola ki kyabawa then ekiraba na Uganda mulina okutegeera politics waawa wano tuli mu Uganda tuli mu matwale ga Bungereza Bungereza kyetakkiriza mukatuliki wano okuyingira State House oba omusiraamu alina kuba mukristaayo kubanga wano mu lubereberye wano abasajja bano abamesani nga bajja bwe baatuuka wano baatuula ne bakola puroguramu yaabwe era ne bateesa ne bakola endagaano yaabwe tontabaalanga nange siri kutabaala kati ne bateesa gwe omuwalabu omusiraamu ogenda kukola ki tinze ngenda mu byabusuubuzi gwe omukatuliki tinze ngenda mu njiri ate gwe mukristaayo nze kansigale mu politics omukatuliki n'atandika okubuulira enjiri ne bazimba obwakabaka ne babawo ensozi zino ne bazimba amakereziya bano ne babeera mu politics bano ne batandika slave trade ne basuubula nga abantu nga babakola ki bo bali mu business abasiraamu okutegeera kati byakyuka luvannyuma nnyo ate ne wavaayo abakristaayo nabo ne bazimbawa Namirembe okutegeera kakati omukatuliki aga nti bane twakola endagaano kitemugenda kujja mu njiri mwe mugenda kubeera mu byabufuzi ate kati ne mu njiri muzze abasiraamu ate nabo batandise bataddewo ekitebe ky'abasiraamu banna abasiraamu mwanga mwe mugenda kubeera mu busuubuzi ate kati ne mu njiri mukoze eki muzze awo ne bikola ki ne bitabuka kati bwe bimala okutabuka ki ekiddako bwe bulokole ne bujja obulokole bwajja okutabaganya okugatta bano abanyiize abasiraamu ab'ekyanze ne bano babeere muki bonna balokoke basonyiwagane bwe bulokole okujja
banendagaano gye bamenye tontabalanga sikwe bamaze okutabalagana bonna balokokere wano mu bulokole basonyiwagane batambule nga bali bumu. Kayibanda tugenda koma wano leero okitegeeza saagala nkususse nnyo wano naye nga tetunaba kukoma wano kansembyeyo kano bwe twali tuva mu nsiko bannayuganda njagala mukitegeere Katonda yatuma Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mu nsiko kiri mu Bayibuli mu kitabo kya Yoweri essuula ey'olubereberye olunyiriri olw'olubereberye alina Bayibuli osobola okukwata Bayibuli eyo n'osomawo n'olaba ekigambo kya Mukama nga kijjira Yoweri okutegeera Yoweri ono n'agenda mu nsiko ne banne Katonda n'amugamba ngenda kukuuma mu nsiko emyaka 5 naye emyaka 5 bwe ginaggwako ogenda kuvaayo nja kuba maze okutraininga obukulembeze omukwano okufaayo ku bantu ojja kuvaayo nkuteeke mu ntebe. Pulezidenti Museveni n'agumiikiriza n'awulira eddoboozi lya Katonda n'aleka abaana. Bayibuli egamba nti Katonda bwe yayagala nnyo ensi eno n'awaayo omwana Kristo Yesu. Ne Museveni bwe yayagala Uganda ye ensi ye n'aleka abaana be n'aleka mukazi we omulungi omuyitirivu n'aleka obugagga bw'enteze ze yali agala ennyo n'agenda mu nsiko n'agonera eddoboozi lya Katonda. Katonda n'amutuma n'amugamba genda bannayuganda bagambe bw'oti. Pulezidenti Museveni bwe yamala okulayira ekkololo yategeeza bannayuganda nti bannange Katonda kino kyantumye tetuddayo mu njawukana ze twalimu ezatuleeteramu abaana baffe okufa ne baganda baffe nga tuli mu njawukana ez'ebibiina by'obufuzi. Ebibiina by'obufuzi tubireke tubeere bannayuganda. Bw'oba okwesimbawo mu by'obufuzi tebakugaana naye tubeere individual merit busobozi bwa muntu ng'abantu baffe abalonzi balonda mu nnyumba y'amatiya kuba oyo ye Katonda. Katonda talonda bakulembeze mu masaŋŋanzira alonda mu nnyumba. Kyovola yagamba nti mugende mu nnyumba ya Yese nonzeemu kabaka Dawudi. Ne bagenda mu nnyumba ya Yese, Yese n'aleeta beno, Yese n'aleeta bali, Yese n'aleeta bali. Katonda n'agamba nedda, n'agamba abaana baweddeyo abategeera, kali akasigaddeyo kali awo kantuntu. N'agamba muleete. Dawudi agenda okutuuka nga Katonda bwe yalonze okubeera kabaka. Okutegeera Pulezidenti Museveni kyeyabagamba ti gavumenti ya Katonda egamba tubeere bumu, tubeere mu mugendo gumu ogwa muvumenti. Muvumenti kitegeeza kutambula. Abantu abali mu mugendo batambula era olugendo balumalako batuuka gye balaga. Abantu abali mu mugendo tebayomba. Mu mugendo temuba kuyomba, bwe muyomba ayawukana ku mugendo ngo yafuuse kaasa. Bannayuganda ffeffe nnyini gano amakomera g'olaba ge batusiba mwe mwagasaba gasiguma gwe bakuba essasi guma ffa genda kubanga kye mwasaba bannayuganda ne mugenda mu Amerika ne muwaaba ne mugamba abazungu nti dictator yazze atufugira mu kibiina kimu ffe twagala ebibiina ebingi. Museveni n'abagamba bannange ebibiina mubireke kino kimala genda wesimbewo ng'owa DP bakulondo gye mu palamenti sijja kugaana genda bakusonde ng'owa UPC naye ng'ebibiina bino tebikola ki. Bannayuganda baagaana ne bagaana ne balonda gavumenti ya sitaani. Pulezidenti Museveni n'agamba katuteekewo referendum. Ne bateekawo referendum bannayuganda ne mulonda sitaani. Katonda ne mmuleka. Sitaani yajja okubba okutta n'okuzikiriza kati bye biriwo ate bwe mufaako nga mulaajana mwalonda kufa mugume mufe paka lwe tunaafukamira ne twenenya kye twakola. Twagana gavumenti ya Katonda gye yatulondera ey'obumu ey'okwagalana operation wesekuriation Paris model. Sitaani tabyagala. Sitaani yagala kulwanagana kutta kubba na kutta na kuzikiriza ye gavumenti gye twalonda. Mbeegayiride mikwano gyange twekube mu mitima tufukamire twenenye Katonda atusaasire. Lwaki twagaana gavumenti ye ey'obumu? Kati bibino sime futu soja bya kutuzikiriza
Futu soja jerya sitaani. Sitaani yakoze ejje bayita futu soja litwale Uganda mu buzibu. Ne bana Uganda muganya okulaba, ne bana dini musirise. Ba masheka muri wa, ba reverend muri wa, ba bishop muri wa, ba faza muri kuki, abasumba muri kuki. Sitaani tatya bigambo, sitaani tatya mundu, sitaani ate kigambo kya Katonda. Ababulizi b'enjiri muveyo mubulire enjiri, abantu bategeere government ya Katonda gye twagana, ne tulonde ya sitaani tegenda kutumalawo. Kati gwine government ya kuvuma. Omuntu n'avuma faza, omuntu n'avuma bishop, omuntu n'avuma kabaka, n'avuma katikkiro, n'avuma kitaawe, omwana n'akuba nnyina oluyi, omwana n'agamba kati maama oli mujja wange. Ebyo bya bwa Katonda. Bya sitaani. Tiwamulabako omwana yagamba nti toli maama wange oli mujja wange. Mujja wange. Ebyo byonna bize ku mulembe gwa sitaani. Naye ng'abasajja n'abakazi beebaka mu nsiko, Katonda bye yatuma baleete gavumenti ya Katonda. Bannayuganda ne mugigaana. Wonna wabadde osinzira okubeera nga otulaba Mwami Kayibanda mukambwe mu leero. Kayibanda tugenda komawo. Akasembe. Okimanyi mmwe. Kambabulire kino mukitegere. You futu soja. Futu soja. Mundaba bafutu soja. Bakulaba. Opposition mwena mundaba bulungi. Njagala njogere ekintu gye bwe kiriba kibaddewo. Muligamba nti akasajja kaayogera. Mukimanyi nti Katonda y'alina obuyinza ku kitonde kyonna ekiri wansi w'enjuba. Mukimanyi nti bwe tugenda mu buliri okwebaka ffenna tuzikira ne tufa. Ne bukeera ku makya Katonda n'atuzuukiza. Mukimanyi nti busobola okukya olunaku lumu ne tuziika abantu obukadde 10. Kisoboka. Mira nti kisoboka. Kisoboka Katonda n'agamba naye bano kulwabana abantu b'NRM, kulwabana abawagira mu 7 omukulembeze wange, kankole kino ensi Uganda ekole ki? N'agamba nti buli muntu yenna ali ku opposition, buli muntu yenna agamba nti Museveni afuze nnyo agende, oyo tajja kuzuukuka. Wonna wabadde mwena n'abatta ne mufa. Otulaba ne Mwami Uganda ne tutambula ab'NRM ne tusigalawo. Kisoboka. Katonda akisobola matiya. Kayibanda tugenda koma wano. Okera ku machanga bonna tebazuukuse nga bafu. Kayibanda. Abo opposition bonna nga bafu. Ne bwe mbanga mulimu omwana wange nga naye mufu. Ng'oli mukambo kiki? Nze njala yannuma nnyo. Mu nsiko? Bw'okimanyi nagenda mu nsiko ne banziika mu kinnya wiiki nnamba. Ng'oli mu kinnya? Nga banziise mu kinnya abayeekera bambuuza ani akulagiridde we tuli. Ani yakulagiridde we tuli nga bampita mbega ne mbagamba nze nnyina obuzibu bwange, maama wange yafudde bubi, mundeke mbeere musirikale, nja kuwoolera abo abatta maama wange. Naye Museveni wankola bubi nnyo n'otugaana okuwoolera. Naye kye wakola kirungi kuba oli mukulembeze wa Katonda. Singa tewali mukulembeze wa Katonda twaliwooledde. Naye olw'okuba nti Katonda yakutuma ne Yesu Petero yasalako abakuba Yesu emiggo okutu, Yesu n'akuzzaako. Kati abakulembeze ba Katonda bwe bati. Museveni yatugaana okuwoolera n'atugaana okuluutinga. Siteze mama bamutta bubi nnyo. Omanyi omusalako omutwe ng'embuzi ate ne bagunkwasa. Bamusalako omutwe ne bagukukwasa. Bulowooza obukambwe buno bwaki? Wama bwe oli mutuufu kati. Bwe ndaba abayeekera nga batandika Semi Futu Soja, mba mukambwe nnyo. Bwe ndaba omuntu azanyira ku Museveni, ekyamagero kyaffe Katonda kiyatuwa. Mpulira obuzibu bw'amaanyi nnyo. Mba njagala oba singa nasoma obwa dokita, buli mulwadde gwe baalirese mu ddwaliro nga mubaaga omutwe nga nteekamu byenjagala. Okutegeera? Omusajja n'alonda akabonero ka bbaasi, nga bbaasi ekukumba byonna. Osobola okwatambula era nekutuusa e Masaka. Olina kulinnya ki? Motoka. Osobola okukwata 10 n'ogitwako bw'oti n'ogenda e Masaka. Yo osobola okulima ebintu e Masaka n'obiteeka ku 10 n'obiteeka mbala obitunda, obiteeka mu ki? Motoka. Yalungamizibwa Omwoyo Omutukuvu n'agenda alonda kkala eya kyenvu. Mbuliraayo ekibala kyonna ekiwooma nga tekimulisa kimuli kya kyenvu. Ekimuli ekimyufu kibeera ku jirikiti. Ate jirikiti mbuliraayo ekibala kyonna ekiwooma nga kimulisa ekimuli ekimyufu oba ekya bbulu oba ekya kiragala. Mbuliraayo omuntu asobola okulya eryenvu nga si NRM. Okubayo ekibiina kya DP ate kyo butwa.
nettoko osooka ddiwaata n'ojjako dippi ate nomala n'olifumba ne liyingira yeero n'olyoka olirya dippi butwa kubanga ekibiina kya dippi ekyo kimanyi kyavaawo baakola ekibiina kya dippi ekyo kujja kulwanisa bukulembeze bwa Muteesa kabaka waffe omulungi omwagalwa waffe jjajja nga bakoze ekibiina kya dippi yeyo kulwanyisa bukulembeze bwa kabaka bwa Muteesa kubanga yali amaze okugaayo endagaano gye baatundirako ettaka nga walikuziza King George ekyo badde okimanyi ettaka baalitunda lino erya Buganda basitaani Siraasa abo mugwanya beekobaana nga Ssekabaka Daudi Chwa mwana muto bamutuuziza ku Namulondo bawangusa Mwanga ne bamuwaŋŋangusa ne batuuzaako Daudi Chwa omuto ne batunda ettaka kati Muteesa agenda okujja ku Namulondo ng'ettaka baalitunda olw'okuba nti yalina amagezi n'agamba Queen mbadde nsaba omuwala ono omumpeera omulimu mu ofiisi yo n'agamba omuwala noonya ekiwandiiko ojja kusanga endagaano King George gye yasaninga ng'agula ettaka lya Buganda ogireete n'agigwako n'agireetera Sir Edward Muteesa n'agigaaya Queen wa Mungereza kwegenda e Roma n'agenda ewa Papa n'amugamba nti noonya endagaano ya taata ebuze olwo Muteesa ali mu kkomera e Bungereza Papa n'amugamba nti endagaano oba ebuze mute kuba tolina evidence Queen ne Papa ne basetinga ekibiina kya DP kijje wano okulwanyisa Muteesa wonna kyobola constitution ya DP teri mu Bwakabaka kyobola Beni Kiwanuka yesimbawo ne Sir Edward Muteesa ne yesimbawo naye ng'osobola okubeera ng'oli Muganda n'oyimirirawo ovuganye ne kabakawo okitegeera kati embeera eyo era Ssekabaka Muteesa yaddukira mu Banyarwanda n'Abalundi n'abaganze nabaleeta wano munoonyeza akaluka kewaayi kabaka yekka n'awa ne kojja wange ebbaluwa appointment leeta okumunoonyeza akaluka wonna abadde osinzira okubeera nga otulaba tuleke tubeere mu Uganda tugyeyagaliremu tukulaakulane ebyo ebyokujjako Museveni mubiveeko tugende mu Paris model mu operation wesekuriation tukole tude mu skilling tuve mu kusoma monocotyledon ne Indian Ocean wonna wabadde osinzira okubeera nga otulaba kayibanda tugenda koma wano obusungu bungi naye kakkana bungi ati ndaba abantu bagenda kwonooneka bagenda kwonoona kakkana kayibanda naye baba ki abatawulira wonna abadde osinzira okubeera nga otulaba tugenda koma wano tutandikira olunaku lulala akuume atakuumira mpeera